Kusanga mwenda mukire kikesezo olwaleero, abazigu balumbye amaka ga Bruno Ssempijja mu zooni ya Bulenga Cell A. Abazigu basobodde okwasa endabirwamu ne bayingira. Olwamaze ne batutuukako bwe bati n'amugamba gwa wansi ng'ali ne tuyingira munda mu kisenge. Ne batuyingiza nze ne bansindika eri mu kiyigo gye nagudde. Wano bwe bamusabidde byalina oba si ekyo bamute. Ambuza yogera sente gye ziri. Ko n'amugamba gwaleti yiyaawo twala buli kimu ky'olaba ky'otwala ne piki gifulumye ogitwale. Ne bamugamba tetwagala piki, twagala sente. N'abagamba mukebere buli wamu sirina sente era sente ze basanze mwali tumaliddemu 5,000 ge batutte ne batwala n'essimu. Namugeya agamba nti bakubye enduulu wabula nga teri ayamba. Nga ne banibba ne batuwulira naye kati bo baatugambye nti baatidde okufuluma nga tebamanyi nti babasajja ba mmundu oba bayina ki. Kati bw'obeera mu kisenge bw'otunula bw'oti mu ddirisa olengera ekiri ebweru. Olengera ekiri eri mu kikomera kya oli eky'emmanga. Kati bwe twatunudde mu kikomera eky'emmanga ne tubalaba bulungi nga bayingira. Ne bamukuba ne bamugaana okwogera. Naffe awo amagezi ge twasaze kubira ki. Twabadde n'ennamba z'aba erosi be twakubidde. Abazigu bano tebaakomya abo balumbye n'ennyumba endala omu abadde ne ya Ronald Mutebi. Abazigu bano babadde bana. Kuka ne tuleekaana taata n'avaayo mu kisenge n'ajja n'amukuba. Naye era we yamukubye asigadde akola ki? Amenya. N'amenya kufulu yabadde munda kuba yaweru teyagimenye. Lwakubye gundi n'akuba kufulu y'omunda n'agula ekinyolo n'agula n'ekiddako. Olw'enduulu ezaakubiddwa, poliisi yasobodde okutuuka n'etandika okuba amasasi. Babiri ku bagambibwa okuba abazigu badduse ate abalala babiri baakubiddwa amasasi mu kikwekweto kino ekyabaddemu n'amagye. Kati yayi bwe yayambusa ono ye abadde ayimiridde awo yadduse yekwese waati mu ebyo ebisenge. Amasasi tegaamukutte. Kati n'owookubiri n'alaba bwe yalabye n'adduka naye yesasi lyamukutte tetwategedde waayo lyamukutte. Bwe yadduse bayise mu kageeti waggulu ne bafuluma ne bagenda. Otutuukidde mu kifo kino ababiri bano okuli Joseph Katonde Sula Kabale abakubiddwa amasasi tubasanzeewo. Twogeddeko n'abatuuze mu kitundu kino okutubuulira bwe gwabadde. Naye kiprobulemu endala nti abantu bonna abaagobwa e Masaka nga batema abantu ne bagobwa ne wano ku Northern Bypass obubbi obwo ate badduse bayingire eno mu communities zaffe obulidde. Kati batusuza tutunula tutigoma enkya n'eggulo. Babadde n'amajambiya ng'era balina ebisi n'ebiggula enzigi balina n'eggulu gwe bakozesa okuggula enzigi bebaasa eddirisa ne bayisaayo eri munda ne basobola okuggula balina sayansi munene nnyo. Naye ekirungi kya byonna nti tusobodde okubawangula abasajja abo naye kyensaba sekyulite okwongeramu ebikwekweto ebyo. Guno si gwe mulundi ogusoosa abazigu bano okulumba ekintu kya Kikaya Bulenga nga ne wiiki ewedde ku Lw'okutaano abazigu baalumba amaka agamu ne babaako omugwira mu nansi wa Turkey amanyiddwa nga Sulaiman Ganesh gwe baalumya n'okubba. Wabula tukitegeddeko nti ono yafudde Sande ya wiiki ewedde. Kyakusalirwa kwa maanyi ku Sande twategedde nti omuzungu yafudde kuba n'alabyeko ambasada wa Turkey n'ategeeza bulungi nti yafudde. Baasooka omutwala erubaga mu ddwaliro naye embeera yaabwe nga bwali muzungu ne bamutwala mu international ndoza gyeyasiriza obwenkomerero eyo kyakusalirwa kwa maanyi. Ono kati agamba nti batandise kaweefube okulaba nga batambula buli kiro okulaba nga teri bulumbaganyi bukolebwa. Ssente batubuulidde nti wiiki emu baalumbye famire nga 5. Nti abavubuka baffe nammwe bw'oba nga toli kijambiya tubakubiriza obutatambula budde obugenze ewala ennyo kubanga obudde obuddako tuba tukola kati. Tetugenda kukkiriza kusanga muntu yenna atambula kobere ng'oli mwana waani kobere ng'obeera waani. Ayogerera poliisi mu kampani emirirwano Patrick Onyanga agambye nti batandisedde omuyiggo gw'abazigu abalala basuubirwa okubeera emabega w'obulumbaganyi buno. Ne batuwana amaanya ag'ababbi abalala abali mu kitundu ekyo katutandise omuyiggo okuwenja buli omubbi ali ku lukalala lw'amaanya gye batuwadde. Bonna tugenda kubakwata tubatwale mu mbuga z'amateeka kubanga tubamanyi. Raymond Tamale, NTV, Akawungeezi.